E Kyebando kisalosalo gye tusanze abayizi bano abalindiridde okukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo nga bannaabwe abalala bano bamaze ebbanga nga basomera waka okuva amasomero lwe gaggalwa. But forming the groups ne tudiscussinga nga n'emikolo gyaffe egibeera offline okudiscussinga nga batica batubeererawo. Ne Winfred Najjingo omuyizi wa siniya four ng'ono abeera Kyengera naye emisomo gye abadde agikakkalabiriza waka. Bano ebiyiting'ana ku ky'okuggulawo amasomero bibawadde essuubi. Nsobola okubuuza ku mikwano gyange ne ngenda ewa teacher ne mugamba, "Teacher, I never understood this." Kubanga okubuuza ba teacher ku TV kyo si kyangu. N'abaddukanya amasomero nga Godfrey Ashaba bagamba nti balindiridde ekinaava eri gavumenti naye nga beetegefu okuddamu okukakkalabya. For example, tuli mu kulaba nti tulina sanitizers ezimala, automatic dispensers weziri, tulina rooms ezisoba mu 100 essomero ffe nga primary, so bwe baleeta candidates, social distancing tetuli bubi. Wabula abakugu mu mbeera z'abantu balina okutya nti abayizi bayinza okukaluubirirwa okuddamu okumanyira embeera y'essomero kubanga bamaze akaseera nga tebalaba ku lubaawo. Kati ate banaaba bakomyewo nga tutunuulidde nti bagenda kukola bigezo byakamalirizo nga tetutunudde ku mbeera zaabwe, empisa zaabwe ne mu bwongo endowooza gye balowoozaamu ku mbeera eriwo, kijja kubakosa, kibazitoowereze nnyo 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 ku bwongo bwabwe. Balikoowa era alina n'obweraliikirivu ku bukwakkulizo obugenda okubateekebwako olw'ekirwadde kya COVID-19. Kino kye tugamba nti olina okuteekawo ebbanga oba social distancing, tonsemberera, campaign eyo nnungi nnyo, naye ku masomero nayo egenda kuvaamu obuzibu singa tuba tetuyigiriza nnyo kuteekamu maanyi kuyigiriza abaana. Kinajjukirwa nti n'abasomesa bakoseddwa nnyo omuggalo gw'amasomero nga n'abamu ebyokusomesa babadde babivaako. Bano nabo balina okulowoozebwako. Abamu batandise bizinesi ez'enjawulo, abalala bagulawo emidaala mu butale, batunda products zaabwe, abalala badda mu kusuubula. Kyokka Balikoowa agamba nti amasomero gasobola okuggulwawo singa abayizi bayambibwa okumanyiira embeera empya mwe bagenda okusomera. Fe abalina okutandika okuyigiriza omwana, omugambe nti tuteekako akakookolo lwakuba ekisooka tetwagala tufune bulwadde, ate gwe tuba tubulina si kirungi kusiiga mulala. Nakola ekyo ne tubazaamu empisa ne tuyamba abo ababadde affected by lockdown nga tubacounselinga, ate n'abasomesa ne baguidinga abo be balina okuguidinga. Tusuubira nti tujja kukwasaganya kino ekintu. Yadde nga guli gutyo, minisitule y'ebyenjigiriza mu bbaluwa gye yafulumizza olunaku lw'ejjo yalabudde bannayuganda obutagendera ku biyitingana mawulire, wabula balindirire ebinaava gye bali ku nsonga eno mu butongole. Enteekateeka eziriwo ziraga nti abayizi abalindiridde okuwandiika ebigezo byabwe ebyakamalirizo ku mitendera egy'enjawulo be bagenda okuddamu okusooka okusoma, ate oluvannyuma ne bannaabwe mu bibiina ebirala babeegatteko. Joyce Nakato, NTV, ku ssaawa 1.